kijja kugwa era nga we kiri kijja kugwa fine kimaze munnange ne kigwa kuzonna size esawa eno munnange nga itumanyi dokita magambo ye abeera musajja mukujukuju era nga abeera muyiya saimo yagenda okulaba mwana tutagenda kubanga agumira mwana muwala clouds ko yenno zakajja okuntaasa kwe kubanga nera zawo ndabe ekinaaba kiddako doki saimo rachi yayagala kino oba dokita bino ebintu bibeerewo kuba clouds engeri gye yali agambye nti aino lubuto lwa saimo nga yagamba saimo ate saimo nawulira conversation nti tali lubuto musajja ati yagamba wenega tano n'omukyala ayinza okufuna olubuto ate n'afuukira akayinja mu ngatto era nga nze simwagala era bwatyo baateesa n'omusawo ne basobola okuba nga mwana tto bazanyira mwana muwala ku mutwe era ebyasompyo n'abyesonyiira ddala oba ebyokwekica ekyo kye kyayamba saimo okuba nga mwana tto teyagwa mu mbizaani za clouds emikolo bannange gituwubye era fine buli kimu kimaze ne kiggwa so mu bulamu bw'ensi eno obugumiikiriza kintu kikulu ate okusonyiwagana nakyo kintu kikulu kuba singa buli omu yasiba obusungu ku mutima mwana tuosanga green ne ande oba nabo tebandifumbiddwa mwami John kwotadde n'ensanje nabo tebandifumbiddwa the same time zana ne saimo nabo tebandifumbiddwa kubanga nno teri abadde akisuubira nti saimo ne zana akeekana akaseera ke babadde balina okubanga beewasizaamu kubanga babadde bakyalina obusungu naye omuntu kasita osonyiwa ekintu n'okijja ku mutima gwo mwana tto ofiiringa free era nga n'obulamu munange bukwanguyira wejjangamu nnyo ekintu ky'okubanga osiba obusungu ku mutima gwo olw'ensonga obusungu busobola okukukozesa ekintu mwana tto ky'otandikoze mwana muwala ita twalabako ng'ayagala jadi ne mami munnange basobole okubanga bafumbiriganwa babeere nga bava mu biri bye beemitingirako ebyakawunga product bafuukire ddala mwana tto official era nga nabo bamaze ne bakikola ne bagattibwa era emikolo munnange gibadde mirungi buli muntu yenna abadde musanyufu ku mukolo ogwo sister Joy naye alabiddwako bannange ekibadde wali nga buli omu musanyufu olw'ensonga okutuuka ku kkula lino tekiba kyangu ate ekirungi ekibaddewo mwana tto n'ebeera kyatyemu ebagasse the same date kale nga buli kimu kiri massive olunaku lumu abagole bonna mwana tto nga banekaanekanye zana anyumye ebitagambika mwana muwala edita anyumye insanji anyumye gwa manyo olunaku mami n'omwana nga bonna bagattiddwa olunaku olumu omanyi ekintu ekyo munnange we kiyinza okubanga kinyuma kati ye edita ne mami we ly'essanyu munnange lye babaddemu green nga naye bannange agattiddwa kubanga bannange okutuuka ku lina ekkula tekiba kyangu omukyala buli mukyala yenna ali mu nsi muno ekintu kyakyasinze okubanga ayagala ku nsi kwe kubanga agattibwa mu bufumbo obutukuvu oba omwami we okubanga amuwasa kati munnange bano abakyala essanyu lye baguddeko wamu n'abaami bwabwe libadde lya mwoki wa gonja era nga buli omu abadde takisuubira olw'ensonga bannange luno olunaku terutuukikako bantu bangi abalufuniramu munnange ebizibu bantu bangi abatasobola kukimeekinga abantu abasinga mu nsi tebasobodde kubanga bakimeekinga naye ggwe woba okimeekinze ogamba alhamdulillah mwana muwala kulabako ne bawe Apollo era nabo babajjewawo ng'omukwano gubatabitya nga nabo basinda businzi bilavulavu dokita magambo n'owuwe edita bannange nga bonna mukwano munnange mwereere gwe gubajjiddeko nga beesunga bwesunzi nga buli omu abuuza tugenda oba kuzaala baana ki mu butuufu kino kiyitibwa kijja kugwa era mu butuufu kimaze ne kiggwa kubanga ssaawa eno buli omu yali alindirira kirigwa kitya kimaze ne kiggwa nga buli omu agenze mu ssanyu ery'enjawulo buli omu agenze mu bufumbo obutukuvu buli omu agenze n'omwami gw'ayagala buli omu kale simanyi kye nninza kugamba naye nga we kiri kijja kugwa
finale mu butufu kimaze ne kigwa. Abagole bano nno tugenda kubanga tubaagaliza obufumbo obulungi kwa munnange okufumbirwa tekiba kyangu ate nga n'ebisinga bikyali mu maaso balina kubanga bagumiikiriza kubanga ne communication bye bigenda okubanga bibakuuma mu bufumbo bwabwe obutukuvu bwonna abafumbo naye ng'abalabi bange abalungi mbaagala nnyo mwebale kunjagala bannange mutwagadde since from episode 1 up to today wano wetuli bambi mwebale kutulaga mukwano era nga ne big ups to our romantic entertainment mwebale bambi era nga temujjanga okwo gwenna omulabi wange atanaba subscribing olinda subscribe like comment share bambi era nga mwekuumire wano mbagala nnyo bantu bange omukama abankuumire.